but this is my first time meeting you. I love you. Big up yourself. Your partner bumbo clot. Give it up for Queen Ashima. I love you. Big up yourself. Continue on the bike. Did you see the video? That's because I'm a girl from the ghetto. It don't matter how big I get, I never forget the small people. So I don't care if they call me a star or not. I am for you. I am for the people. Sati ya Spice wetu we yagendedde ddala maaso ekintu kimu buli omu kyasobodde okubeera nga recognizinga ku ono omukyala amanyikiddwa nga Spice Omujamaica kwe kubeera nga she is a free person ate ayagala okugivinga opportunity if there is a candle she can light abeera agenda gilightinga. Ono ya creditinze Queen Sheba ya creditinze Rita Dancehall buli omu owedda gwe bamugamba nti ono mulungi oba ye nga akimanyi mulungi oba nga yali amulabyeko owedda amucreditinga tewaliwo yavuddeko. Olaba atuse ne ku extent wala mu video mu mugenda okubeera nga mulaba Kawato nga agezaako okugenda wali eri ababadde bazina ne Queen Sheba nga bazina ono simanya Kawato oyo musajja azino wa Kawato nayagala ogenda abeegatte bodyguard anenge gye yamusindise naye at the end of the day twamulabyeko nga ayise oyo Kawato ku stage n'amucrediting naga bulijjo nkulaba ku TikTok ngozina andewa ng'olabira ddala mukyala ali happy ali free na buli omu yeetaaga okubeera nga amuwaako credit oba opportunity. Tomanyi kiki ekitegeeza okubeera nga Omujamaica ng'oyo Spice kamera zimutunuddemu eri mu Jamaica kyoba omanya mbu buli kyeyakoze wanino mu ggwanga erya Uganda ne mu Jamaica kiri mu kubeera nga kitrendinga bali mu kubeera nga kyogerako. So ekyo kinasinza okubeera nga mwagala kusinga n'abayimbi abasigadde be baleeta basobola okubeera nga bawa opportunity mu ggwanga erya Uganda nga abantu ab'enjawulo baba creditinga tugeze ne tuleeta ngaani muyimbi kikati ng'aliko ye muyimbi kyaliko by the way yena gwe babeera baleese naye nga asobola okubeera nga upliftinga industry n'awa credit where necessary eri abantu bazzeemu. Ono yalinye bodaboda yatuwalinze kwegamba buli kimu Spice sente ze bakusasudde balina okubeera nga bakwongerayo entonotono olw'omutima omulungi gwalaze eggwanga erya Uganda.